Uganda byogere. Evelyn Lagu, omuyita otya? Nze mama wange. Evelyn Lagu mama wange. Yes, era ndi mutabani we. Eh, oli mutabani? Yes. Okay, twagala kumanya embeera ye, embeera ye eri etya? Embeera si nnungi era tesanyusa. Naye ejja kubazzaamu amaanyi nga bagamba nti atereera era agenda abeera bulungi. She's going to be fine. Yatubasaba mutwongereko essaala. Nabasaba tubasaba mutwebaze okutusabira tubasaba mwongere essaala. Ate waliwo obuyambi bwonna bumwafunyeko kuva mu bantu ab'enjawulo? Twafunyeko obuyambi because people have been coming around. They reach personally. Watuwa obuyambi. Ngojeko gwe? Teriyo muntu ngogamba nti mukyala ajja n'alaba ku Evelyn Lagu. Banja abajja waneno, people come around. Banja day to day, ulako people come within the day, nebamukyalirako nebamubuzaako. Abamu nebasigalawo nebagenda later because people have work. Nebagenda nebaddayo nebakola. Togere ku mbeera ye okuva ku Friday paka na kati. Friday was bad. Friday was worse. Yes. But yajiyitamu it was a very bad day because yafunamu mental problems. There was a lot of pain. Your pain in nyingi yafunamu mental issues. You know the pain can make you feel like you it's the end, you're staying here when the pain is too much. But she went through that. Kati again as a progressing step. She's progressing very well and she's going to be fine. Breathing and the heart. It's a problem, Jaina. I don't know. But then this day she has been eating and trying to stay with the food. Last night that's when she was the most alcohol, but okay, I mean, I want to go she has friends and family outside. Waliwo abantu abaze ne baba supporting financially? Yes, people, mama na twebaza like okutuyamba financially with the bills and the medication. Mama na Raisho from day one kubanga kuva we bamuleta from the first time yatuyamba na network accessing even the president. It was her from day one. Yatumwebaza nnyo yatusaba mukama amwongere era amuzimbi era amwongereko nnyo kubanga yambye abantu bangi. Yatukubaza nnyo mama na Raisho tuyamba mukama akudizeewo nnyo. Thank you very much. Tofuna mauli ya gano lai wa kutano. Ni waga mati Evelyn alibubinyo. Atuzene kwa extent ya kwa ni dalu. Ye, nafuna muka mental disturbance. Looza. Gomrad nezi. What I was seeing. I was in two worlds. I was seeing darkness. And say, shizikiza. And I was in say, okwerwa nako. Nga nino kwerwa nako. Kwa shintalinga shigambo. Genda kufo. Ino kufa kati. Fakati. Genda kati. And I'm gonna call Jesus. I'm call Jesus for like an hour. Either Jesus here no one. Okay. He was a cat on a divine. Yeah. Did you sing a kusumba? Mutima guno. Magamba go enlarging. Either those are going back to connecting the wire. I'm saying, I was a mutima. I'm electrified. So I got on. Okay, obulwadde obwali bukuluma ne buno, obwasooka okukuluma ne buno,
bwebumu zikidni zazinuma nene omutima still but gwalinant si bwebumu ndowooza kati mutima kyadde kyakussa wadde sobola kussa abawagizi bo badde baagala okumanya Evelyn embeera gyalimu essimu zino abasawo bo bagamba ki nagezaako era nga boolabye they're trying their best bona bo bagezaako katonda yakisinga okujjanjala nga ggwe tusuubire nti onaaba bulungi mukwano nange era nsaba munnaye nange esi katonda wenge neeza katonda kyaleeta kitujjo genda nakyo tetina kyokukola Zaka tu kusabili. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.